Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku olwaleero njagala tutunuulire ekiwuka ekyo. Ekiwuka ekyo kiyitibwa sigga. Sigga bw'atyo bw'afaanana. Ekiwuka ekyo kya bulabe, kirumira ddala. Njagadde mbeere nga nkibalaga. Ekiwuka kino okusingira ddala kibeera nnyo ewantu ewagonda, bimanyi okwekweka mu ttaka, naye bibeera nnyo ewantu ewabeera ewagimu. Ewantu jjukira ewantu ewabeera ewagimu ebiseera ebisinga ettaka eryo libeera ligonda, ebyo ebiwuka byesonseka nnyo mu ttaka omwo. Ekiwuka ekyo kiruma, era singa kiba kikulumye kyandibadde kikulu nnyo n'obeera ng'oddukirawo mu ddwaliro n'obannyonnyola ekikulumye ne babeera nga bakujjanjaba olw'ensonga nti alina obusagwa. Ekiwuka ekyo kirumira ddala bulungi nnyo, kikulu nnyo okubeera nga mukyewala. Ekirala eky'obulabe ku kiwuka ekyo, kibika. Singa kijja mu nnyumba yo n'okisanga mu nnyumba yo, tugeze nga mutudde nga mu ddiiro oba nga mwena we mutudde mu nnyumba n'okiraba nga kijja kikaaba, kirina engeri gye kikaabamu, singa okiraba mu nnyumba yo, ekyamazima ekiwuka ekyo kiba kizze kkubikira olw'ensonga nti si kirungi, kitambuliramu emyoyo egibika. Bwe kiyingira mu nnyumba yo n'okiraba, ebiseera ebisinga kiba kibika, kibikira ddala bulungi nnyo, era bw'okiraba osobola okukifulumya ebweru oba n'okitta. Ekyo omuntu bw'akiraba mu nnyumba amanyirawo nti obudde bwonna emitawaana gigenda kugwa olw'ensonga nti sigga abika bulungi nnyo. Kyekyo njagadde mbeere nga nkibalaga, mubeere nga mukyetegereza. Tebitera kulabikalabika, naddala wano mu Kampala kiba kizibu okukiraba. Ekyo nkubulira, ky'oba olaba nti nkugambye bw'okiraba nga kizze mu nnyumba yo kiba kizze kkubikira, obeera ojja kufiirwa, ate oba ojja kufiirwa muntu wa mu nnyumba omwo ng'akukwatako ddala bulungi nnyo. Sigga abikira ddala bulungi nnyo. Kambaye WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eyo. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.